Monsisinka noje wabademu kuhotelo bulivadi mchibuga Masaka. Aba Uganda Registration Service Bureau mulitoa haluwega. Atwala setuntunuri ya Greater Masaka. Ne Abu Beka Semudu. Avunanizu wa kunonyeleza. Ategeza ntiba na Uganda siwa ngukwe tanilazi office na dare za government. Sala wababalumbe mbitundu biyawe. Okuwa manisa kumugasugu kuandisa zi business zaabwe. Abantu abamu batia office za government okusoka. Manyi ofisi za government wenyenda yo bikarubya bya luzungu bichi bintu webitu bajja kunzija ko misoro naye ne birabira nti bo registering a business emiganyuro menje girimo rusi wabaho gapo yo wakati wabantu na fenga tebamanyi bulungi afunira wacha afuna mwacha mu kuwandisa business yo katugwe gumulama go twagala kutusa eri abantu bamanyi nti buli lwe bawandisa business zaabo oba company zaabo chiba yamba angabo. Chokaba tuze balazo kutiana baga mantibu business muno wata deke nye sila. Babu teka ukubabe zao buandiko mekerezo anga wini kiduwa msolo. Anga businesses singa ziba kubuyia. Nimbela jobo itamu no gamba wae kantandike wakantu. Nchusemu mbela yange yobulamu na yebye mfuna. Tinotia kubanga the moment robota demu ukwe wandisa. Ne URA ekumanya. Ne tini nambo lino jitekamu, ne rinyo lino litekamu, ato lino litangira, lino liprotectinga. Katiba tugamba tugula amanya, tugule okubanga tuwe wandisa bamanya nti linya lya company yenu. Tuwe la likilila antibala ikawaluwe akakodio, akokutubinika omusolo. Ogusukkiridde. Waliwo n'abawadde gavumenti amagezi nti enkola eno bandigire ng'enteekateeka parish development model tennatandika nga mu kino bandibadde bategeera abalina business obutuufu. Baasooka kino ne batunuulira abantu abalina business ziri registered ne basobola okubongeramu sente ze miliyoni miliyoni ate kyandibadde kirungi ne kati kize olwedde nga bamaze okugabira sente abantu aba registeringa business zitaliwo ng'oli registeringa business ndala ate sente wazijjayo. Na kola kirala tulina okukitunuulira n'obwegendereza nti baligestalinga mutima gwa kulaba abalina bu small business okubayambako oba baligestalinga mutima gwa kutunuulira abalina bu business okubajjamu emisolo. Abalala bagamba nti ab'ekitongole kino bongera okusomesa bannansi ku nteekateeka eno olwo n'ebitongole ebirala ebikwasaganya zi business omuli ekiwooza ky'omusolo ekigabananga muntu batambulire wamu. Twagala baleeta ebitongole ebikola emirimu egyefaananyiriza oba egikwatagana n'okuwandiisa amakampuni ne businesses ez'enjawulo. Kati muwulidde bulungi nga bola ekitongole kya NIDA, waliwo ekitongole kya URA, waliwo ekitongole kya UNBS n'ebitongole ebirala. Ssentebe wa division y'ennyendo mukungwe Mulindwa Michael ategeeza nti enteekateeka eno simbi kubanga ejja kubayambako mu nteekateeka y'ebibuga n'okukunganya omusolo kyokka n'asaba baleme kugyeyambisa kubinuka bannayuganda musolo kubanga ensangi zino business ziri mu mbeera mbi. Embeze bumbeera ne business empandiise obulungi nammwe mumanya bwe mupulaningira abantu abo kyokka n'ekirala era zibawa omusolo. Atenduza ni government ekitunulira nnyo nga eyita mu kitongole kyayo ekisoloza ky'emisolo ekya URA. Soka omusolo si mubi abantu baali guwadde naye n'emisolo gye tusoloza ku bantu mingi nnyo nnyo. Ye ombaka w'ekimanya Kabonero Dr. Beddy Bwanika asabye ebiwandiiko bya business eziwandiikibwa mu Uganda bazikkirize mu mawanga ga East Africa gonna kisobozese bannayuganda okwangirirwa mu busobozi mu mukago gwa East Africa. Bulijeseringa business ekola wano mu Uganda wokka nti eri wabweru amateeka geri tegakolayo kati mbabuuziza ati olwo kiki ekyatuteesawo East African Community. Twagala bakakase nti amateeka aga East African Community enso musanvu eziri mu East African Community gakwatagana naddala mu nsonga ya bizinensi, mu nsonga y'okuwandiisa kampani nga bw'ogiwandiisa wano ne Kenya bategeera ne Tanzania bategeera nti ogiwandiisiza. Alex sikutuka eri ne bagandi ate kino product je wawandisa anti ate lite tujimanyi. Onera yagala ebisomeseddwa n'ebiwandiiko ku nkola eno bibere mu nnimi nzaliro na kubanga si kyatteeka nti banna business balina okumanya olulimi Olungereza. Sabye n'ebintu bino babiteeka mu lulimi abantu lwe bategeera oluzungu luyitiridde okukola business kiregeza nti tutoka kubanga omanyi nnyo oluzungu lungi. Tubasabye babigonze babiteeke mu nnimi abantu bafeze bategeera.